tukwebaza okubeera nti okyekumidde ku Delta TV tuli ku programu obulamu eyatwogera ku mulamwa oguliawo okwogerako omubiri. Bangi muyinza okuba mwebuza okwogerako omubiri kitegeeza kigwa eyakatweyimbako. Kitegeeza obubonero obumu omubiri gwo gwe bukulaga buyina ekirala kye bubeera butegeeza. Mu kitundu ekisoose tubadde twogera ku bubonero, twogedde ku bubonero bungi obulaga nti wandibanga olina olubuto lw'esibye tofuluma bulungi ng'okuluma omutwe. Kuunya akamwa. Enkwawa munoonya nga akabuza akalume. Enkwawa. Bwonya nga omuntu awunya enkwawa omanya tafuluma mudduke. Wewo gwe bayita kavubuka. Oyo. Aba tafuluma ate kavubuka kitegeeza ki? Kavubuka tebafuluma nnyo. Awo balya chapati kikomando biki? Rolex. Tafuluma. Ati omufo gy'okuyisa omukka guyita eno munu mu nkwawa. Naga kangule ka deodorant. Ikanzola abantu baba abantu sendi zisinza na kuteka deodorant mu nkwawa za. Kubanga ensanja babu mwezisiza kati bwenene etera kansa. Sinza chikola. Ali ku Delta TV kutereche tuli mu kwogera ko tuli mu kwogera kwogera kw'olubuto. Enjogera yolu. Yomubiri. Njogera yomubiri. Osobola okuba ku namba y'essimu eri awo ku 0787502739. Ejobera okuba ku wabula ya 0786-0350-44 sinikako kibuzo ngo sinika WhatsApp message oba sinike text message eza WhatsApp ndaba zijja namba togikubako ya 0786-0350-44. Tufuneyo ku masimu oluvannyuma tweyongereyo mu maaso awo. Hello? Sebo nyawo? Yeah. Yes, Sebo. Ekibuzo Sebo. Sebo, tukuulira. Yes, Sebo. Kakati, kale alufundi. Aluka zilemeteko nyonyo. Ngezeza kukulia vinde vigunda na yenga. Nayenga siterera lwaki? Osinzidde wa Sebo n'amanya. Ali mu kwewulira ku TV. Ndieno kizinga kye bayita Mukono. Mukono Haira. Yes, Sebo. Oh, Sebo, kati ali ku Delta TV bambi oba okuba essimu osooka n'oviira TV onoddako emabegaka ogenda ku wabweru kendeeza ku volume ya TV bangi mukubanga mwagala okwewulira naye kituyamba nnyo singa obeera oviiridde TV yo kuba n'okendeeza ku ddoboozi awo tubeera tuwuliziganya bulungi okuba ku namba y'essimu 0788. Hello? Hello? Yes, Sebo. Sebe ekibuzo. Tukusubiddwa nnyo naye osobola okufuna omukisa n'obeera n'oddamu n'okuba n'oyitamu naye kyenkutira va ewali TV yo tusobole okuwuliziganya obulungi osobole okubeera nga omanya ki ekigenda mu maaso naddala mu bulamu. Alo Sebo nyabo. Sebe ekibuzo nyabo. Kale baba. Ntawo kibuzo kyange lesedde wa flag okubeera okusaabala. Ekibuzo kyange lwaki kiva ku ky'okunywa amazzi nga gambye tiri ekikeeto ani enjala ebe nnumira ku muntu. Ganganyedde mu bungi ddala. N'enjala emulumira ku ekikeeto. Webale ennyo Ssejjoba ebisaabala. Nga betugenda mu maaso ebibuuzo bye tujja kubeera tubiddamu ali ku Delta TV maasokaawo beerako tujja kubeera nga tubiddamu bulungi n'ebya WhatsApp bitandise okujja nabyo tujja kubeera nga tubisoma. Alo Sebo nyabo. Alo. Ye nyabo. Alo. Nyabo tukuwulira. Nkyebaleko. Kale nyabo ekibuuzo. Alo. Tukuwulira yogera. Alo. Soko mjeka yoto mfiru. Vila TV yomkwano. Oyagala okwewulira naye Vila TV yoto vya tetuku ya bulungi. Bajako volume, bajako volume. Volume ajijeko. Jijeko dala kubanga okuwuliziganya kibya tetuyamba.
Na doctor nga tushalinda masimu amala. Wali wewe wayogedde. Ndoza tufuna masimu tugagale olumu. Hello? Hello. Yes, Sebo. Hello. Sebo, tukulile chibuzo na manyago. Jibariko nyo. Kale, Sebo, na ijibariko. Ono kansala sendumbo Francis wane Kasubi. Yes, Sebo. Kakati mbuzo msao ya. Ichibira chiva kuchi okubira nga nzimbo olubuto bulikadde. Okuzimbo olubuto bulikadde. Bulikadde n'okubira nga sagala kulya nga sirina appetite. Olubuto oluzimba tolidde wadde. Wadde? Olubuto oluzimba tolidde wadde. Sikola ki? Olubuto olukuzimba toliddeko wadde. Olubuto okubira nga luzimba zinga lwepika. Fine, Sebo. Enya. Oui, allez, nous. Nous vous avez appris. Tu gagnes pour charger. Ama si mon tuyau tu gagnes mon lac ou à bla à Cuba. Le numéro est 07860315 44. Tu as dit Cuba text message ou WhatsApp 07860315 44. Na ituna damu vibuzi walwe chile wako nyeke cha genetiki. Okubiranga, chintu yu cha nyumide. Yes, yes. Kwa gamba, wanyi walwe chenze ntunulira. Wanyi, tubade tugenda tulaba. Mbade nstudyinga, ndabe, chiche chile tera abantu kuruwala. Wachira tuba tugula amalagala, kubanze siruwala. Ara, sikina mduwaliru. Duwachi swigiza abantu, nebao ni nduwade, netukola kukubirala. Fango gena mulali notia, nusangu lili solivudemu. Jifuru miedi ukawa mtu hameze chintu mkamu hachimeze mnyindo paka luafa. Kakati umulana nafu nebuwa nilitawona. Katuwa luo mvubo kazi miaka habili musamfu. Ya mera ensuwe gundi bazita nsundo zema begemi suwa. Ya yepi kango kufuruma ni wajunane wajabe wati. Yeku atakuwati sapu alese nenda waninga. Olibubi mgambi olibubi kubanga. Sengo geza no gendo guamwe dalu no gaba sale yotu. Wajagano kuata. Kubanga ensanyi babuza zijja kunyiga zizimbyewo wabike atebe wabika batunga yo butunzi ne babotola wano ne bafulumiza awo obulamu bwo bonate tanna wasa ekyo nga tuchi owasaningo ine kibera wa katyo yasanyo baga mama likangende abera ku Deuta TV amanyenge dija enzo kote okweta samu okwesiba ko lubuto okwesiba ko lubuto okutandikira ku banga lyenkanawo no woluna kwaso olusoka Okwesi buluto okuva mu lutu lwa nyokongo zango zalibwa ogabana jivijuita blueprint oba genetic ozalibwa nacho era okwesi buluto kukwata muntu nga aliyena ozabu ozalibwa nacho ate na ogatike mmere ngo bilesi abazalibwa nacho nga bakitegedde nga kati abamu tugendo bazukusa bamanya naga why nikane mo kwesi buluto kubanga bulwesi buluto ndwadde zo neziri kunsizi ja kuyikira zikwate Ndwa dezo ina sobulo kuwata. Chovula baba kazi baga inaga. Nina discharge. Nisi iwa wansi. Ntadeo pesa liziganyi. Ni yalo oza. Nti chibino bimu kuwati de kutoileti. So yera bidenti awirina bivamu ye. Ate discharge evawa. Uwanga chisikipiti ni chibera muu. Bisani kwecha site kansu. Baba chitwala wachigenda chito nya. Kakati unzo kempira gui nzo kuyombanti ono kandida. Uwa nina discharge. Pira gomuru kaba guto njira. Echi mtu chiba na discharge, kaibifunzi bivijira chi, bivigenda biunya. Ok, tulabienga abantu wanji bata wanjiziwa okwesiba koluto, na abana batonga mubatu wa idata, watasula na kuogira. Kati yomza dalieyo, nga okwesiba koluto kumuiti. Waliwe bintu wetu joba la gilira ngabo mbiaro, ndoza Deuta TV ya genda yu walanyi. Kati abantu wumaya ndi olimuchale yu kuzisi ikisanda sanda. Abantu wamu kadingabo mkampala, tuba kuli la. Chigaji sikirese tukole mpekeze chigaji mu Afrika yo nayo na nzoro kuba nali ndi sinya ndi president wa batafuruma obago tujja kuwa bafure ba vice abatafuruma abatafuruma chika stand up yako chiya ikanyizo tujja aha ba vice oja bugana akantu kana ukasumula boti nokateka mazi agocha nonywa ufuruma bulungi obo amamirira mu buji Mutujagena mutuwele, tugena na WhatsApp, umanye bagena ni WhatsApp, waliri alinze, alinga alinda basi gende butambala, alinda aluzazisha aliyo. Techi ali basi gende butambala, leda wabirango basi, ngatuzi linda kumakubo, jeno jira bangeze, sawa inya. Akati, buonyo akantu kano, ofuruma bulungi teri chisigalayo. Neka tuwale banga, sawa nga mukaga.
Neto sigaza kazi na kavundi tayari. Tekele alikiliza nchi kainza ukunkolo bubi. Tewali ya ate wofuru menyo chechiru unji. Kupango buwacho teleka tugami inti obulamu no kufabili munu. Bono rumu na maso gaja kuzibuja kufune chifu. Atoba mukambwe kambwe buli kaseera. Gumu naba angata gambi kambwe. Tulaba bivuka kati kubandi bakambwe. Nalaba umwana ya imi la kupichinge duka. Pichipicho nizo jimi la kumutonge duka. No. Gwe nomulaba nga mwana oto mukube emigo yono muganti. Gwe oyagala kola chi. Kubanzo kuba amanyi wansi na jira chi. Ikamba abantu bakambwe olaba naba jasi bakuba abantu. Kuba bati bafuruma. Singa bajasi bawe ebintu ne bayiga okufuruma. Eh nze naba jasi bensomesa. Abamu babugula nagenda nabwe Somalia. Teka mu nsawo ye. Bwafuna okwe oluto olwesibanga akajjayo. Era nawe njja kuwa kogenda ofulume bulungi. Owene kubeka. Baka isi batia. Kubeka tukaita shake out. Oda tuwa kula ngebikebe, ngebikebe. Natuko le mikebe. Nika netufuna machine, zani kubisipa. Katika angu, wanibuwa kunyonyo, jayo noteka mchayi uonu. Majani, go majani. Majani goteka kuchayi nonyo. Baka isi shake out. Aha, koka jamu kazambi. Ubatusi kaza. Kadagala, dagali ya hapo. Aha, ye supplementi. Zena gambe siko nyabulwadde ye supplement jonywa ekuyambe no jamu obutwa no jamu obutwa no ga batwale saitaka kati yo waliwo kiwakonyeka wetubadde tuli mu mboze za fe no gamba esawa mukaga nokubira nga neti site kugamba kanwa nabo bokanywe digeragira nyane nti kati bwo katugeze bobango obera ku Delta TV no manya nti distance wentambula okuva kutuke wange Jakuba saa mukaga, njakuba ntuseka, limeo kwe kube chisiko. Oh. Mukazi wa msanga ye kubye mchisiko. Ubenzo okay. Gena, katika kufurumi ya bulu unjo, teo kumanyanti, bukanywa, ogera gira nyawoli, tu jakuba neto ireti. Zineta shika isiga deo ndo za tudemu kubibuzo, tujakuba anga, tuwawe wa namukisa, mucha alimende kuse mchete. Tujakuba wa namukisa wabili, so keno yo tugagali leo dara. Okabantu, Phone call. Mhm. Hello. Sebo nyao. Osubidwa mukisa gogo. Boba ochalinga. Ngochali shingo chali ao. Hello. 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 Yenyabo. Hello. Yenyabo tukulire ekibuzo kyo. Ndoza Gloria masimu wako tukagali leo dala. Tukina kuwe nga tukoyesa messages. E number isimu ya 0787-502739. Tosi nga kwa message. Halo? Messages zisindike ku 0786-0315-44. Halo? Kale nyabe nae jeba liko? Halo? Nyabe chibu zocho? Halo? Bambi wa mikwano, tuwa gambi vaku TV yo tuuliziganye, jake dobozi, bambi mwaga loko uliziganye, ama simu tukagaleo dalaka, tuwaluwe ya buzanti atawanyizibwa alusa, geza kwa kulie bintuwe bigonda na inga Ati, bobanga, ichini chwa ita alusa za bantu bachifura ngombo. Na yu mtu chane badakola, nga ya gala, katingoyo walu sazi, bajamu, bajabu wenda gidido. Senga haba nywa kantu kano. Walu sazi. Muna kufula chai. Kati walu sazi chivwa kuchi, buwe asidi kuata wa antu mchifunga, tavawa, na akula wa mabua. Ate boboli na walu sazi, tunywa amata, gakola chivaita quick fix. Gongera kusanula busanuzi pako omuntu lafuna ate ulcers embye nyo zituita gastro duodenal ulcers ezigena ne mchende kitono ate yo kiba kibinyo akati bwombanya nti ina ulcers waliwo mami omuvubuka yali avuga boda ege gali kati ne tungamba olumula injigiza nti abali balusamulye nye bibala oba tolide bibala kwata bukamula libuno obutono mire 10 nga tonalya mmere Olio wa bodaboda we gali ya kuata matoka ama bisi ingataka fumba. Mchala we ingataka mfumbi na ngagalia na wana alusazi. Oyampe rezo mtuwa lukumogwa airtime.
Nakati omulala omulala nimbawa ebintu omuntu byasobola okukozesa kubanga bubeera nebbwa noganti nalusa zimazeke banga mbu ate nkulu ojja kujja omu kansa teri alikuwonya kubanga kansa mulalyo tebamuwonya kubanga enkwata yabo ebalema akati kansa obayagala omuwone beera kamando mira kamulali kumi nga tonaba kulya mmere kumala ennaku asatu ate okubawonye okolaobugendoozatudemubufunzekakati okay, ono sejjoba yagambye bwaganya afuna ekikeeto kati endya gyalina okutereeza endya lwaki enjala emulumira kumukumu emmere tebagikolako bayiyisawo buyisa bagigatta bubi ate alabika anywekereza emmere bulonywa emmere omubiri gugamba ati kubanga bwolya emmere waliwo bakemisita abayiwako asidini abala ne bayiwako alkaline kati ate bweyiwayo amazzi ate osaabulula busaabuluzi emmere negenda eri nebagiyisaawo neyitawo kati nabanga teina kyemuyambye ngaomubiri gugamba mpe emmere ngate owalidde kati ekikeeto asidi bwaba mungi wano mu lubuto akomawo waggulu mulusawo lukita reflux nti akomawo akuba rivansi nti abimba lwaki abimba yabuliddwa kyayokya kakati alekeraawo gatta emmere nagamba nogamba kyekirala nti enjala emulumira enjala era okulumira kumu kati nze mbagambye kumakya saawa 3:00 nalidde obumonde n'amatuuke nga mulimu supu saawa 9 ne bampa ekyennyanja siwulira njala era toyinza nakumpita pate saawa eno nindi sirya era bwompita bwebampita mugende musimbeera nimpitawo buyisi ekitegeeza alekeraawo okutabika tatabika mmere totabika mmere eddagala erisooka segiwulidde waliwo neyagambye okuzimba olusentumbwe ekasubi azimba olubuto buli kadde era ebiseera ebimu abeera tayagala oyo aba alina gaasi aba yeetaaga kantu kano bwe kati olukanywa konna gaasi omanyi ebyenda byaffe ebinene bitereka akazambi ate ekyenda ekinene kitandikira ku mukono ogwa ddyo nekisala bwekiti nekidda ku kkono nekimalira eno kya fuuti 6 nebwe kiba kijjudde kazambi omujja aleeta omukka kugamba omuntu bwalimu okufuuwa omukka guyite emabega mu katima ate gudda mu byenda ne guleega kyaba azimba olubuto era nagamba naki ekirala anti era kasoota olujjula lugamba takisi ejjudde olaba akakabuto akalyawo wayinza okuzimba ne wakwata bwe biti ebi ne bikwatirawo ne biremerawo ne wabeerawo kakubo kayisaawo alina kukozesa kato nalyo kafuutula ate bwamala nanywa amanda awo taddamu amanda nago gajja mu gaasi WhatsApp agambye ebale kusomesa dokita nze bwenywa sukaali oba ekyuma era kyonna numizibwa mu ntumbwe y'okugulu okwa kkono nga mpulira omusuwa sukaali si mulungi munywa abantu bandibadde banywa ono gwe tuyita akaloddo oba buno obulodde bafumba muwalaki kuba bwo bulimu ayoni ayamba okukola red blood cells nakiyigira South Africa aba abantu bwe balwalanga obulwadde obwamaanyi nnyo nga batabula sukaali ggulu nga bamunywa era wewunyemwetwa abantu abaavu baabanaku ennyo bamanyiza okuyigiriza eddagala noga wayi gukino mukikola mutya banywa akaloddo nayera obwozimba amagulu ensigo ziba zikoye olina kunywa kintu kino n'ofuluma kasofuluma back pain etegeeza nti waliwo amazzi amabi oba empewo embi ekwatiddewo sikula entangabo zine kamulali obeera twogera nga tawulira oba mujaluwo tamanyi luganda abadde kyayiga tweyinzeko mu kitundu kyakubiri waliwo no sekula entangawuzi nekamulali nekamulali obisibira awakuluma bimalewo eddakiika essaawa 4 ojja kubeera otereta n'ebibalagala tokuba essimu n'oyombesa baddereta mwatuleetedde omusajja omuzibu mbuuza musawo kiva kuki okuwulira ekintu mu bulago naye nga mmira bulungi nga wuli waliwo ekikutte eyo nsanja bavu omanyi abantu babeera n'ekikeeto ng'obagambye mukozesa akantu kano ne batakagira ekikeeto wano ensanjabavu zigamba toddamu noleeta emmere yembi ensanjabavu zino katonda yazituteekamu zisobole okukwata obuto obutagenda ku bwongo kati zigezaako okuziba ziga nti obazze ennyo katuzimbewo tuggalewo ezo ensanjabavu waliwo nabuza amafumu oba ebiso in my body what causes that butwayo aba asidi mubiri and how much is dash check kano kagula 12 zokka kano nekakutaasamu hello thanks for the show
And by the name's Joel, I went for medical checkup and they discovered a skin lump on my right hand side of the berry. I would like to know how to get rid of the rid of it naturally. Oyasibewo entanga uzine kamulali. Awo wenyini nini. Wasibira dala nasibawo. Nga wiseku. Aha, chanyiza nchukwa nenda kunganya tana, jakuba mzi. Ate twagala wa kakuwelezo bujuli za gambe it worked. Kubanga tetwagala umanyichi waite education. Education kwe kuyigiriza abantu ebintu basobola okuteeka mu nkola ne bibayamba ne bafuna kye tuyita positive results ne bafuna okuganyulwa kubanga ti data TV teyinza kuleta kintu nga tikigenda kuyamba bantu bamwe ba media kyekola kwe kuwa abantu information newa mawulire gundi agambye bwati ne tufuna muki senga abadateeka nti ajagendanga Sengoli yale itagulile wano. Naganti abasajja bonna ulutasanga tumujamu ulima wanga tubusika. Waluko msajja damu kutambule chilo. Tuga amuleke. Katono wa yei say Henry asinzi deluwelo. Mbuza katono ko doctor. Kakute eluwelo kudama jekali. Akantu wako kudama jekali. Nja gamba ati jebuli. Jebuli kudama eluwelo. Tuina branch. Agende wa jabufuna. Kati wabade wa isefu WhatsApp, katudeo kumessages katono. Unagambie, doctor, nze chizibu change, nina ebugu mulinji, muviri gwange. Kati mbuza echireta echo. Oyasidi, kati yasana okendezo, alimeo kutabula mmele, ajemu na vino anywe na amanda, akendeze. Anywe ka? Omuntu wabaya galo kendeza gasi mulubuto, anywe ntanga uzi, anywe ne kanu. Bwabanga yagala kendeze bugu mulubuto anywe kano na amanda chako powder jamu obutwa era omuntu aba olumu butuli funa obudobulala tujja kuyigiriza abantu first aid ge bakolanga bali ne bibalumbi makaga wingate betagana genda mu south tujja bibayigiriza kati ono agambi azimba nnyo olubuto akawungezi era ina ne kapile na kagano kuona anti kapile ako kapile ekikaleta buli lwe kama emisuwa gy'emabega ginaanuuka ate pairo tewona gw'omusuwa oguzaayo omusaayi mu mutima bongeremu oxygen gwe guzimba tekawona ate si kuwona kalina kuddayo munda era weyagala okazeyo soko onywe kano oluwagonde kubanga buli lw'onyigiriza obubiibwo kwa misuwa jina anuka ni jika wansi. Hakati bubo ya gala kawone. Owose, woto sechija ichikundi. Ichikola chenyanya kumulilo boti. No chinye nyoshi, no chikuyenga boti mungalo. No chison sekayo ni gawumusuwa ni gudaya ni mumbera yago. Katu unagame doctor, njisiwa emimido jinsiwa, amatune nyindo, mkoze ntia. Ante vyo, buliro uliranga okusiwa. Okusiwa chitegeza. Mchifo cho nawe chibira, kitegeza nti, umusayi gweta agiwa mchifo cho mungi. Luwa chite guliwo. Kinsanya babu nensigo viva debi kolachi. Kakati echele chichileta, yoleo manyantofuruma. Kubanga umusayi gwe naguba gulimunsigo gusenge jabutua. Kitegeza nti, kati wina kufuruma eri. Kukulawa ngufuruma. Kasoka sofuruma obulungi, ebe nabigenda. Chibula nda bantu, mtu bali medeko, nga teba manyi root cause, teba manya chichileta. Ali ku Delta TV ibuze bambi bingi bichajja ku WhatsApp ne ku text message na ite tugenda kubiranga tuisoma njya kubira bamba contact ye je bujja kwao musolo bimwe buliza over next time tuinza okumuzza ne musobola ne tusobola okubisoma abuza ina no biranga otegera ekibuzo kyo naba masimu tusonywe ga demanji ne jamu abademu aba kubanga muuliza TV nawe muine engeri je mutukosamu Dokita ngoba sibula muda chikemu kubanga obudde bwobulinga obuwedde muda chikemu. Muda chikemu ntegeza abantu baffe batuuliriza nti bino tuzze okubalaga. Ebintu bino tubitunda n'ebweru. Bwe muna abati mubigulanga tubibatwalako. Mbadde nina omuntu gwe njogera naye ba staff ba wano. Ne muga nti ebintu bino kati okano okalaba nsobola okatwala e Kenya ne nkatunda omutwalo. Bw'owanyisa mu ssente zaffe. Oba UK ngate wano nkagula bbiri kati ninza nti okuba omujega n'enguzo omuntu ne super cent enyingiko kati kye tukola ate ekirungi nti export eri free tebakutaxi